he react towards that. Kakati oyo mwana Yekolera, first of all, ava mu family enjavu. Leka naawe ssebo togenda basi. Ekyokubiri ate zemba nze kubulya reality bye Yekolera. Yenze mutabani wa Mirundi tulina kalina satwe najja na nkumbi yetegatega tumuyite vumbi kuba kitaawa lino mudidi gw'ensimbi kale n'olaba abo abanyumye bitaliimu mbu kitange yankolera n'olaba abo abesomasoma nga tebamanyi kwekolera kola zizooleko kwesimisa abalala. Itongwa Yekolera ge mannya gange musibye mutya musuze mutya baganda bange ne bannyinaza okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mukulabira akatambi kana alhamdulillah naffe gye tuli Mukama Katonda abadde akyatukumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi. Ennaku zino mbadde ndya nnyo emmere nzito kwe kusalawo olunaku olwaleero ndye kampwanki mwana wange Mirundi Junior mbadde saagala nnyo kukwanikula naye okuva lwe kiri nti okulidde mu kikomera ebiri ebweru w'ekikomera tobimanyi ate ng'ebweru w'ekikomera yeewali ensi kankuyambeeko nkutangaazeeko ebiri ebweru wa kikomera oba gye tuyita ensi. Mwana wange Mirundi Junior, ensi eno tetambulira ku oli mwana waani, ensi eno etambulira ku gwani. Nkiddamu, ensi eno tetambulira ku mwana waani, ensi eno etambulira ku gwani. Nyinza okuba siri mwana waani naye olwaleero gwe yeeyita omwana wa gundi onfudde discussion eyeyita omwana wa minisita akusindise onfule discussion nga ye yalaba alemereddwa okulwana n'omwana wa atali mumanyi naye nga kyokka ye yali mwana wa minisita. So ensi eno tetambulira ku mwana waani. Oyinza okuba olina omukisa nga taata wakuwadde obulamu obulungi ng'oli mwana wa mugagga ng'era okyenyumirizaamu nnyo buli wotunulya taata wo gamba I have a super dad ampadde buli kye nneetaaga era ndi proud of okugamba ndi mwana wa Mirundi kubanga Mirundi mumanye ate nga yalinamu ku kasente. Kakati essaawa eno olutambi lutuuse okukyuka mu nzungulula luva gye lwali lwezingira luddeko emabega. Nga taata wo bw'akuwadde essanyu eringi n'otuuka okwenyumiriza mu kuba omwana we olw'okuba alina ssente olw'okuba alinamu ne kuliki kulinnya kakati ate kye kiseera naawe omukoppe nti alina bye yeerekereza alina we yalafuubanira okuwaggwa obulamu obulungi kye kiseera naawe otandike okumukoppa okole nnyo obeere mumanye obeere mugagga nnyo obeere mukozi nnyo n'abaana bo bafune nga be balivuma mirembe egijja nga n'omwana wa Mirundi senior bwe yafuna gwavuma Yekolera mu mulembe guno n'amulangira obwavu. Are you sure bo abaana bo balifuna be balangira mirembe egijja? Tinzenze ogwozannyirako ndi mwana wa Mirundi Junior ng'endaako mpola siri wa kusaaga taata wange alina ssente. Ensi eno nga bwe nkugambye tetambulira ku mwana wa gundi oba tetambulira ku mwana waani erina kutambulira ku gwani. Gwe are you sure otambulidde bulungi mu bigere bya kitaawo? Are you sure omuvingidde bulungi mu bigere bya kitaawo? Eyo munda gye mukulidde mu bikomera muyinza okuliyita essanyu naye mwana wange kikolimu kubanga bibalemesa okumanya ensi ne mudda mu kulera engalo ate gwe omwana wa gundi ne weerabira nti naawe ogenda kutuuka okuzaala abaana batandika okweyita omwana wa Mirundi Junior naye bali ba proud of erinnya lyo balyenyumiriza mu kuba abaana ba Mirundi Junior. Ne nkusaba mwanange va mu biboozi ebya taata wange mugagga, va mu biboozi ebya daddies boy. Waliwo ensi lwetuuka ng'ekujajinga ky'okoze nga tekyakujajingira mu nkwawa za kitaawo. Omwana ku myaka gyo essaawa eno takyatambulira mu kisiikirize kya taata we. Essaawa eno waalibadde weenyumiriza mu ki ky'okoze mu ki ky'olina so si kyakubeera omwana wa Mirundi. Kijja kitya omwana wa Mirundi eyalibadde so proud of okubanga atambulira bulungi eyalibadde so proud of okuba omwana wa Mirundi ng'era essaawa eno ali mu kulafuubana naye okubeerako Mirundi essaawa eno ali ku mwana w'atali mumanyi. Omwana w'omunaku Yitongwa amufudde emboozi. Omwana w'omunaku Yitongwa yakuweesezzaayo kasente wa Bebe kulu ekyo tokyerabira. Osobola okwataakinga ani omwana w'omunaku? Kino nno kitegeeza ki muganda wange? Nti minzaani yo gwe gy'ogirowooleza ku kitaawo ekulaga erina okuvaayo ekomewo naawe otandike legase eriyo. Njagala otandika okutambulatambulako mwanange ku bizimbe by'omu kibuga, bizinensi z'omu kibuga,
ku bagagga b'omu kibuga noonyezaamu mwana wa gundi omu. Njagala otandika otambulako mu kibuga, mu bizimbe by'omu kibuga, bizinesi z'omu kibuga, abagagga b'omu kibuga, mbuuliraako omwana wa gundi omu. Abo bonna boolaba abagagga b'omu kibuga be muleebeeta ennaku zino bakyemeza, tebaali baana baani, beetandikawo ne bakola ne bagaggawala waakiri bba abaana baabwe babeera abaana ba gundi. Kakati naawe nga bwe wenyumiriza mu kubeera omwana wa gundi olowooza bba abaana bo bali b'omwana wa gundi. Ekyo kye kisinga nno obukulu ekisinza obbaavuwaza baana mmwe abaabagagga mweŋŋamba bakulidde mu bikomera, kwe kubeera mu comfort zone. Dadi alina ssente, dadi alina kino, n'olemwa n'okunoonya omukisa gwe we guli olw'okubanga weeyibaalira ku bya dadi naye nga ye yanoonya ogugwe we guli. Omuganda agamba obwavu bwenoonyeza bwe bubeera naye bwe obugagga banoonya bunoonyi. Zuukuka mulenzi otandike okunoonya obugagga obubwo ove mu kisiikirize ekya kitaawo, kubanga olwaliro ne bozza omusango tebasibaamu kitaawo oba amasasi tebagakuba kitaawo, bajja geekubira ggwe wennyini ng'omuntu nti kitegeeza okuze ebikolobero by'essaawa eno bivunaanyizibwa ku ggwe. Era buli kyokola olunaku olwaleero kiwandiikibwa na peeni mu mukono gwo, kiba tekikyasiimuulwa. Kikyentegeeza mwanange ovudde mu kisiikirize kya kitaawo, kyekiseera ekituufu odde mu kisiikirize ekikyo. Mpozi n'ekirala, nze atali mwana wa gundi, nze atali mwana wa mugagga, nze atali mwana wa mumanye, essaawa eno nze gw'ofudde discussion, nze nkuwa emboozi, nze nkuweesaayo kasente osobole okunsandabula. Neera togamba nti naye mbadde akasajja si kaana ka gundi, naye akasajja baaba kakyemeza, akasajja keerandizza. Era nina omukisa okukutegeezaako nti nze abaana abange balibeera so proud of okuyitibwa abaana ba Yekolera Itongwa, era bali babaana ba gundi by all means. Ababo balibeera kyekibuuzo ekisooka. Eno mu muzannyo gw'okwogera gye wajja bintu bya bwongo, bintu bya kukozesa magezi. Nakugamba gye buvuddeko ti eno field y'okwogera bw'eba nnimiro nga bannayuganda be balima baali baasiga muzeeyi Mirundi senior taata wa kuzaala, wabula mu kumusiga we baali bamukuulayo yakunkumuka obusigo nga yeggwe. Omanyi bwe tuba tusiga ennimiro ebijanjaalo, bwe tuba tutuusa obbijjayo bikunkumuka obusigo, obusigo obwo tayimu etuuka nabwo ne bwemeza, bwe tuyita ebimererezi mu lulimi Oluganda. Kakati naawe bannayuganda nga bwe baasiga taatawo ng'ekirime ekirungi, bwe baali bamukuulayo yasuula akasigo ke bayita Mirundi Junior. Akasigo ke bayita Mirundi Junior tukayita kimererezi. Tewali mulima yenna ateeka attention ku kimererezi. Gomanye ensonga lwaki bannayuganda tebakuteekako attention? Because oli kimererezi, taatawo kyekyali ekirime ekituufu kye baasiga. Wano nno wensinzidde n'ensaba muzeeyi Mirundi senior mutabaniwo bw'anaaba wa kisa ajja kukutuusaako akatambi kano, oba si kyo abazira kisa abakuliraanye bajja kukutuusaako akatambi kano. Nyambayo ekintu kimu muzeeyi Mirundi senior, omwana oyo musasulye DSTV, omukutu ogwo baguyita Natigiyo, muteereko katyuni, muteereko bibabuuni, muteereko enkima, muteereko emisota, muteereko ebintuntu eby'omu bisolosolo eby'omu nsiko, ebisolosolo eby'omu nsiko, kubanga ebyo byateekeddwa okulaba. Mirundi Junior genda taata akusasulire DSTV olabe katyuni, olabe ebisolo by'omu nsiko, olabe emisota, olabe eggoonya ziryaki. Ebyo byoteekeddwa okukola nga ggwe daddi zibboya akyenyumiriza mu kubeera omwana wa daddi. Leka ffe basajja bakulu tulafuubanira abaana baffe. Bwe genda onyunyunte kitaawo, otherwise eno gy'oli wakyamu mwanange. Mirundi Junior, eno gy'oli wakyamu toyinaayo kifo, kuba nakugambye dde oli kimererezi. Genda daddi akugulire katyuni, akusasulye TV olabe katyuni. Muvubuka muto ali awo obudde bwo obw'okukola, ali mu daddi ne lwataguze emmere talya taata, lwataguze mafuta ga mmotoka tatambula, lwatakoze ekitatambula. Era naawe nojja mu liigi y'abasajja oyogereremu. Nakugamba
zino ensonga z'abasajja. Zino ensonga z'abasajja. Leka omusajja n'omusajja beetwale. Ebyange ne Bebe Cool tobimanyi. Toyina kyotegeera ku byange na Bebe Cool. Biveemu nga nasuwe yesambe ngalabi. Teweefuula mulungi omuntu buli akajjoyina okukawaako komenti. Okkirizibwa okuwa komenti kuba edimeza y'abasika b'abayichuli. Okkirizibwa okuwa komenti ku bintu ebirala. Naye eno gy'olumbi embwenkambwe ziruma. Akusindise w'amaanyi nnyo mulabanga lubaale. Omukongozi ozze kyokka nga ye lubaale yadduka weeyita ki? Oyagala kufa nga tolamye mwana wange. Gwe nkulyanga kasaladizi. Sikuteekako na maanyi gange mangi. Sikulowooleza na nnyo, sikuteekako bwongo bwange bungi era olaba nkukola nkubalaata. Because oli kasaladizi. Bino ebintu biveemu. Otherwise weebaza Omukama Katonda okuzaala ng'oli mwana wa gundi. Naye lwana nnyo naawe abaana b'ogenda okuzaala babeere abaana ba gundi. Ekirala ewaffe tuli baavu, ewaffe tuli banaku, naye saafumbirwa. Nze tebampasa, nze mpasa. Owulidde mukwano? Saafumbirwa basuga mami abakazi abalinamu ku ssente. Nze tebampasa, nze mpasa. Naye gwe omuvubuka agamba nti ewammwe mulina buli kimu, ewammwe mulina ssente, ofumbirwa. N'oyozanika ettaajiri y'omukazi. Gwe omuvubuka omuto otandika okwoza ettaajiri y'omukazi, otandika okwoza waafu peti. Omukazi n'oluusi nakukwatira n'omuggo luno olulala lwe yakkuba nakugaa kutama, nakkuba omuggo ozikunye mangu. Kyokka bwe wali ogezaako okukaaba, omukazi y'omu n'akugamba nti gammire. Gwe omwana w'omugagga. Lwaki twamuddukiza nti ndi mwana wa mugagga? Omukazi nakkuba musimanya ttaajiri tetukudde. Omukazi wamala okwoza engoye simanya agenda okulaba wano waliwo ebisaze n'akugamba eno ttaajiri etukudde, eno ttaajiri etukudde. N'akusaza omuggo oba ogezaako okukaaba n'akugamba gammire, ojja nti akuwadde swiiti. Akugamiza atya, agamba atya gammire ng'atakkubye? Gwe omwana w'omugagga. N'ofumba emmere. Kyokka bw'ogifumba n'esirya n'akutuuza ku katamu kalamba kalyo kamalemu. Anti wayagadde ku jeeriya. Kalyo kamalemu. Waliwo olulala bwe nnawulira Kayeye yaŋŋamba. Namukubira essimu nga tulina okukola. Naŋŋamba lindako ngenda kulaba Junior, omukazi yamukubye. Konza ate yabadde amukubira kyamulanga kyo mwana w'omusajja. Mwanti yamusanze tayaze buliri. Nenga yiyi. Kaakati ennaku zino baŋŋaye mbu wanoba. Mbubbaawo gwe gwoyita mukazi wo mbu yali takyagula nva. Gwe omwana w'omugagga olinde baggulire enva. Kambeera omwana w'omwavu nsigaze ekitiibwa ky'obusajja bbayi.